Obadde okimanyi tino ekigalanga kiletera omukazi okudingana mu nsonga, okubulwa obwagazi bw'okwegatta, okubulwa amazzi muganda wange nga walwadde ekigalanga. Muganda wange okuyoyanga owoolubuto nga buli kaseera oyoyanga owoolubuto oyinza okumekereza ng'oyina ekigalanga. Muganda wange okuyisa omukka buli kaseera nga muli mu kigambo ky'okwepimpina oba nga muli mu kigambo ky'akaboozi k'abantu abakulu, nakyo kisobola okubeera nga gamazima oyina ekigalanga. Ngenda kunyonnyola obubonero bw'osobola okutegeererako tino oyina ekigalanga oba toyina kigalanga. Muganda wange, endwadde y'ekigalanga eno eruma nnyo abantu era ebaleetera embuto okuvaamu oba okulemererwa okufuna olubuto. Naye mu kutandikira ddala, amannya bampita Dr. Kansi waliroddere mu magezi. Musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange, oba nga wakatandika oba nga wakajja ku channel yange eno, nkusaba osubscribing channel yange eno. Era bwebanga ekunyumidde, nkusaba ogiwe ekigalo era ogisharinge n'emikwano gyo. Tuliko topic yaki ya kigalanga, eddagala ly'osobola okukozesa kungo oyina endwadde y'ekigalanga. Ebiseera ebisinga abawala bangi oba abakyala bangi bafunye endwadde nnyingi wansi oba mu bitundu byabwe ebizaala. Nabuuza tino gamazima kiki ekindetedde okubeera nga gamazima endwadde eneeganya okuwona? Ogenda okukomekkereza ng'endwadde ekufuukidde endwadde, endwadde ng'eganya okuwona. Abasinga bwe bajjanjaba endwadde zino gamazima ne balowooza nga ziganya okuwona, ne balowooza ti nno baalwala ekigalanga, naye ng'ate olumu tebaalwala kigalanga, nga waliwo ebibasumbwa oba nga waliwo ebibafuukidde ekirala okubeera nga balumwa omutwe. Naye ngenda kulaga sayini z'omukazi oba omukyala eyalwala ekigalanga abeera atya. Omukyala eyalwala ekigalanga, muganda wange, ebiseera ebisingana addingana mu nsonga, abulwa obwagazi nga gamazima y'ebigambo by'okwezina tabyagalirako ddala. Ekyokulala muganda wange, asobola okubulwa amazzi g'ekikyala wansi we n'abeera nga gamazima amazzimwa nga talinamu wadde mazzi, ng'era alinganga omuntu ali e Dubai oba nga alinganga akasana k'e Dubai nga akasana kookya wansi we. Muganda wange, oyinza okumekereza nga walola ekigalanga. Ebiseera ebisinga babulwa feeling nga bo, ate ekyokulala bayoyayoya nnyo nga embuto, ate ekyokulala baleetera babeera nga ebisebye bakuba, mulimu oli ng'ebisebye mukuba ng'agenda okuzaala naye nga tagenda kuzaala, era olubuto nubeera nga lumwetimba nnyo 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 oba nga olubuto lwepika nnyo, mulimu embuto ezeepikira ddala, neweebuuza olubuto nga lwepika nga ogenda mu kazannyo k'ekikulu oba sikyo nga akazannyo k'ekikulu okavuddemu, nawe osobola okubeera nga walwala ekigalanga. Muganda wange, okubeera nga oyagala okusesema naye nga tuugenda okusesema oba okwegoga, malusu goga ge gavaayo, naawe kisobola okubeera nga gamazima walwala ki? Walwala ekigalanga. Muganda wange, ekigalanga kiretera omukazi okuvaamu embuto ebiseera ebisinga, era w'obeera tokifuddeeko oyinza okukomekkereza nga gamazima tofunye mwana ku dduniya ya Mukama. Era ebiseera ebisinga ekigalanga kino, muganda wange, kireetera nnyo omukazi okubeera nga tiyeeyagala, era ebiseera ebisinga bavudde mu bufumbo. Naye ng'ekibajjeeyo kigalanga, ekigalanga nga kyamufuukidde ekigalanga, muganda wange, ngenda kuwa eddagala ly'osobola okukozesa okwewonya ekigalanga oba okujjanjaba ekigalanga. Ogenda kunfunira ekifunfumu, bw'omala okunfunira ekifunfumu, onfunire kamukasa, bw'omala okufuna kamukasa, funa kabbo k'abakyala, bw'omala okufuna kabbo k'abakyala, muganda wange, akakwansokwanso tokeerabira, era ofune ekifabakazi, bw'omala okifuna muganda wange, ofune emirandira gy'olukindu, bw'omala okugifuna muganda wange, akasana nako tokeerabira, n'ejjirikiti nayo tolyerabira. Muganda wange, oteeke mu ki? Mukasefuli ofumbe byesere bulungi, onye ku makya n'olweggulo, ku makya n'olweggulo. Wezina atwalira wiki namba ogenda kuba owonye ekigalanga. Muganda wange, entondere gali amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda munyarwanda yekka, liseereza terikaliza, liwoomya n'okubugumya, lirwanisa endwadde za infections. Galanti naku bbiri oba ofunye amazzi ng'esammulanga munyarwanda. Entondere gali amaanyi g'ekisajja, mu abasajja g'amazima nga mukubakamu emaani mwebaka, ate ne mulemererwa okubeera nga muddamu. Ntunda muzina kyalo, muzina kyalo, ozina n'ozina n'ozina n'ozina, ne bakoyita omuzinyo w'ekyalo. Ekyokulala, muganda
muganda wange ntunda ebizugo ebyerusa ebitereza face n'ebitereza obukono oba engalo zino ezakonakona ngengalo zakonakona n'eriddagala nditunda oba ebyebizugo mbitunda mbitundirako sabuni ne oyiro biba bya mitwalo etaano ntunda ebiddagala erijjako enkovu erijjako embalabe gamazi mu lususu lwajjako daka spot okwekutula kuliko obukofukofu obwa obulaka naliyo nditunda liba biba bya mitwalo etaano kujirako sabuni ne oyiro ntunda eddagala lya muwebwa ntunda eddagala lya muwebwa ekigichogo kya muwebwa kibafuulu kiberako okufuna okweyambulula n'okuweebwa osobola okuba ng'oweebwa naye nga tetofuna ssente so tugatta ekintu omulundi gumu n'obeera ng'oweebwa muganda wange ntunda supalooko omusajja okubeera ng'omulookinga n'abeera ng'ayagala ggwe n'afa n'okubwenzi naye naye eddagala tuligattamu okufuna oba n'okuweebwa kuba olw'ensonga osobola okuloga omusajja naye nga tetakuwa ssente nga gamazima oliwo kifaananyi waloga ekintu kyo naye nga tetekikuwa ssente kati so n'ekyo tukikola ki tukikwasaganya eriya mugaba erijja ku mugaba eddagala eritereza ebbeere akabina erikola ki erikomyawo omusajja eyaba yakukyawo oba omwagalawo nga yakukyawo nga yala mukomyawo nayo tulitunda waliwo omukazi yakwekiikira mu bufumbu bwo nalyo tulitunda nsange bakitande ku luguudo lw'entebe tukola bedroom issues zokka tulina basenga abasika bw'oba ng'oyagala kukyalira nsiko.